kyatuukawo bajja ne bankwata siemwayi yajja nenkwata semwayi bwenkwata kubanga nali nawummula amagye nali kubajja naye ngawummula Butereevu nga bwe nabasuubiza nti nambaleetera omukumu abasajja abamaze mu kkumira emyaka gyotajuta n'abaana kuweza emyaka abiri, emyaka asatu, emyaka ana. Ono gwe nkuleetedde bamuyita Alhaj Aliga. Twali tetunafunayo musiraamu wano ku channel yaffe, so ono baamusibye emyaka abiri n'omusobyo. Mpozi tugenda gikwata mpola mpola tumanye kyajja kitya. Ono gwe baali baasiba akalabba ajja atya okuvaayo nga wayise emyaka abiri n'omusobyo. So kankumenyereko akatonotono ono gw'olaba yakwatibwa CMI, kitongole kya CMI kya polisi, emisango egyekuusa ku kutta. That's murder. Anyway, sigenda banyumiza bingi, agenda kuba nga atwala mpola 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 mpola. Naye before kasooka tuweko summary tumale tumanye wa we tugenda otandikira. Gwali mwaka gwa 99 emirimu gyange nali driver nga nvuga kyemboroka zange nga ngenda Rwanda Kampala Rwanda Kampala kati kyatuukawo bajja ne bankwata siemwayi yajja nenkwata siemwayi bwenkwata kubanga nali nawummula amagye nali kubajja naye ngawummula ngawummula ku mishana siemwayi nenkwata nentwala siemwayi headquarters yantwala ku siemwayi headquarters eyo nenteeka eyo. After 2 weeks, agents kula kwa musamu. We simanyi, terrorism. Terrorism. Agents kula kwa musamu. Mchalu omu, haitiba akansimi, we ntinde. Ah, tinze na muta, tiba angula. Okay, angula, menge nansi tachi. Mchalu. Kwa mchalu, mamita, Janet Mureba. Janet Mureba, tiyangu, ya tupangisa, zene munange, mamita kasi mdiyamhanga. Tugende tujeki tomukyalo oyo yali oke girlfriend wa ba tutomute tomukazi oli baamuta pete tumanyi enabajana batukwata oli yamuberi womusu bakwata abantu bangi bakwata abantu nga oke okusooka ekintu kyajjanga raketi yaki goroka yatumukunde ngaebusi baba bagamba nti abantu bali baamukuwa omukazi baali budabo kabini dabo kabini dabo kabini yali yatumukunde ate yali director wa CMI kati fene batukwata mu raketi eyo oluvannyuma baalaba ndi oki tetulina musawo oloka abagenda nebatuyaza kubanga oli yali relative waki oba family friend oyo yafa abasawo ne batuteeka kuki batupiininge embu yabwe taketi yabwe yonna okutaka ani